Assalamu alaikum wa rahmatullah. Balungi mwasi bia mtia. Mjia baleko. Makwisa wa program za fezo na so kumacha. Mwakwa na mwabali wa magazi ge mtu wa. Elife banda palo. Banda ange tufunamu. Era tuyambibwa. Wano sister wa fwa gamba. Madame Swaiba. Nina brother wange. Anywe njaga. Anywe njaga ere njaga anywe nyingi nyo. Njaga ya mfulango mlalo. Ate nga ina omwana omumu wala. Nangi kanyini nafuna olubutonga ndi musomero. Nina omwana muwala. No wange muwerera. Kakati ate sina winza kuwasaganya kuwerera mwana we kumulabirira. Ekyamazima mukulu wange yavaako naye ng'enjaga yamujja ku layini. Abamulaba bamuyita mulalu, bamuyita mubbi, bamuyita muyaye. Binnuma kuba nze muganda we. Ananga aina amanyi kuddagala lyonna erinza okujja mukulu wange ku njaga oyinza okunnyamba. N'afuuka omusajja ow'obuvunaanyizibwa kuba nange nnyina ebizibu byange nga nze. Oluusi yali badde asobola okulabirira omwana we naye enjaga mutuufu labika yamwonoona. Nsaba kubiyambi abalowooza b'okupaalo lwa Afrika bwe babaye asobola okutuyamba. Sakwendi mpulira.